Nzenino mwana bambi gwenjagala Alululu Ulichenko na bambi nantabula Alululu Uviroto uli na memu Alululu Katikulitianze bambi munange Alululu My baby Jagala kubamu kwa nuguyo kwa gali redala umunda My darling Jagala kuboyo kwa sangara bawala balala yedakaba Nganze winkaba Ngamusanze ni bakaya balala kumchala nsana Ansana nsana Oli kubwa lokoso external stress amanya dobo zinze Ibra K atagenda jaja potential Eranga yunajo sinziro kubanga olaba nkugamba Welcome aboard The finest show around the continent, Africa, world over, is back again. We are back in the business with another episode alongside one of the finest East Africa, world over, Martin Yoyo. Nko Yoyo. Skako mukono tata. Ogamba chi papa. Obrambu ramu. Mr. Dwe. Anage. Yoyo, obrambu gamba chi. Ngapo obrava. Atokoloza njabukana nnyo kuba nanga abalala bali kyaddondo. Okay, yoyo. Nsaba buze kubaluja bakulaba. Alaba wolokoso extra. No stress mu UG. Salute. Salutation fidelity. Yeah. Atao kubuza kusukao. Awe nyini. Awe nyini. Nyongeroska kwa mtano. Obulambulamu. Ndi stede. Biri kumi na mwenda. Emyezi zijo jigenderedde. Chechitambula. Ekitambula of course omulimu sinafuna mulala. Nkyakola omulimu gumu. Kweku kugonza amaloboozi okulya mu ndaggu olw'ebiwala nebijjanga biri gita. Mwe bwemutyo mugula. Akafero yayimba. Nga na talina kabina. Akiri akonya omugongo omulabe. Emyaka gyabwe. Akasajja akoba naye kaali kayimba. Obaye owuliriza abayimba kale n'ogaba oba abayimbi baabaaki. Emirembe gikyuka munnaaye. Emirembe gikyuka. Kukwe kafero yali tayimba. Kafero yali muyimbi nnyo. Naye. Ku time yabwe. Naye. Amsuwa kikumi kukinnaakyo kati ng'omuzuuku siza n'omukomyawo. Ku buyimbi obwo bwamaanyi ennyo bwe yaliko. N'omuleeta ku mu generation eno. Tabbo. Awulira zaasaana nga ziyitengana. Awulira zi seniorita. Kugambye. Zi African bwabwabwa. Iwo. Why? Nah, yoyo, on tandikiza mujia ya manji nyo na hawe. But anyway, yoyo, briefly, who is yoyo? Yoyo, Martin Nko Yoyo, Manyawa Gambia. Ni musajja of course, muna Uganda. Wadala, wawu. Wawu. Kasangu wawu. Nakabara. Kaokada. Omuswahili ya gamba, kama kawaida. Kama kawaida, niko. Ya man. Na Uganda. Uganda ni peke yake. Peke. Amna noma. Amna noma. Ya man. Why? Sapa mburi. Yoyo baku zala uwa. Inze. Msaji ya we Rugazi. Nakuli le Rugazi omo. Muachidikonale. Achidayasisi. Bwali budi yankoni. That is good. Bwali budi yankoni. Nina omukuba ganda bange, brother in hustle, brother in good work, brother in faith, Idris Rukwago. Twali tunyumya mwa onangamba nabasajja abaganda. Tuongere tubawe kitibwa. Nangamba nti abaganda nabazungu bali basachimu. Nti eri kigambo dikula. Chava mchigambo akidikonale. Na ya ati kundi atuleke mchanti badikoni ba inakuwa badiku. Awotone sena mulia. Ya jaka akabuza. Nadeka kaka kachiriza na gamba. Wekiri. So yoyo bakuzala Lugazi. Lugazi munene nyo wawona. Lugazi mutau ni wa municipality. That is very good. Municipality wakati yao. Wanapaku kuninga kusikola au. Mubidundu yao nao sikolo. Awo nao nkulideo, nusambideo, mpira, nzanyedeo, basketball, ntandikideo, okuyimba, nsomedeo. That is very good. Na ya
ato kuzika ne banyongezaako mu kyalo wali munda Matale Sugu. Matale Sugu. Mm. Okay, yoyo mutabani wani ne mama muchala yani. Kansoke mama nakeke tutali mu mikolo giri ja kwanjura. Kamera tajja kulabanga afuka midde. Na yenga omugenzi mama Gladys Chiini. RIP. RIP. I love you, mom. I would it. Then your mama, Tata, Martin, Tabajua, Ko Yoyo. Good. Okay. Yoyo, Baba Zala, Bana Mameka. Yoyo, Nazali, ba family, Abana Banji. Okay. Excuse me. Nengo engeriye kiri nti omusajja omuganda tabalirwa nzaalo. Naye kitange simubuuza nga naye taata watuzaala bameka. Kumana tuyinza okuba nti tuli awo boy ne baleetayo omulala. Oli boni wakumeka? I'm the eighth born. Eighth born. Yeah. Okay. Wasomera ku masomeresha? Lugazi Central Nursery School. Wasoma nursery? Nasoma baby top, baby middle net top. Kulugazi Central Nursery School. Nengenda Kulugazi East Primary School. From P1 to P7. Nemvao, nengenda St. Matthias Kalemba Senior Secondary School. Nazigo. Kangurumira. Nemva Olevo. Nungenda koku Lugazi SS oba school. Njimani. Nemvao. I know akasawe kalinga buno bwetulaba mu TV. Okitege. Ako mpira bukona bweka. Bintu binafe twakula tubiraba. Kakati nemva omai kwamba okay thanks to our investor bedda. Abayindi abakola school eyo. By investor bedda because zeje twakula ngo mzenjo nawe jiri basketball, cricket, boxing, baseball, golf, byonna nabizannya kunga ndi mwana muto. Yeah, kugamba bategekanga ebintu nga bya kabi. Then nengenda ku St. Bali Kudembe. Senior Secondary School. Mitala Maria. Kisoga, okay. Ndijina kola A level senior 6. Ndio kamvayo. Nenyingira Makerere University. Makunika. Makerere University Kampala. Nenkola Bachelor of Arts in Arts. So nembe round tinze kwa gama nebompa wa president, nebompa wa engineer yabyo nanso wolo bikola. Mukose yo bisoma byonna? Ebyonno bikola anti bajiita flat degree nti osobolo. Abantu baachikosanga nge chivumedda. Bande yasoma flat degree. Anti. Chokoge no mtu nulako. Ngapi? Atenta muchi. First term yakoma. Kanengo yakana report ya mutwala mu P4 tajirina. Wa P3 first term. Nogamba, owa yoyo. Sikolo. Kachira. Na nebintu ebigwa mu kowelyo. Abasajja bana babiteeka ne batekamu everything. Naye nga biketalingira eri abaana baabo abakola omwo. Gwe kyakubeza mu sikolo olinayo omu ku bantu bo yakolanga mu sikolo mu bikajja eyo. Nayo omuntu wange yakolanga mu Uguma. Uguma kigwayo kitya? Uguma bali ba Uganda. Uganda. It's my bulungi which guy, but Uguma yali part of Rosa Meta Nenga yali ekola byuma cutting up whatever steel rolling mills, bichi. Oba Uguma chigwa onto Uganda, Magamaga, Bakugundi. Uganda mantala bakugundi, Uguma. Okay, yes, that is a Martin Yoyo for you, Muyimbi Muna Uganda, Mwana Nzalwa e Kampala. Uimba music style. Music style ye nyimba bajita yoyo music. Yoyo music. Yoyo music ye nani ya jinventinga? Msajja, haya muita Martin Nko Yoyo. So that means tuina raga, tuina dancehall, tuina reggae, tuina afropop, tuina afrobeat, tuina lingala, tuina zuku, tuina soca, tuina jazz, tuina soul, world, tuina hip hop, so, tuina walls, tuina blues. Tuina no later yoyo music. So mu Uganda bameka bayimba yoyo music. Ndio munzeka.
Ochikulo tiyo kubanga guwa imba yoyo music weka. Ante ila chivula banga wala agezeza kuku nkupa. Guwa nkupa bakubika. Nja tunula yoyo music yono guwa imba. Bivu gachia bisingo kufuge nyomu yoyo music. Ngabo labante R&B tugamba jite itamu. Omulele ne guitamu. Muyoyo music bivu gachia bisingo itamu. Ebera keyboard. Katulusu utikamuko na madinda. Ochulira. Kugamba yoyo music. Amadinda ye xylophone. Omayoyo music yoyo nabera mu fusion. Keyboard ekyebulaaya ekyabazungu ate n'amadinda ekyaffe ekyafrika okira kamusana n'okuteekamu awo engoma katono kugamba nda basically kyekyo engoma enganda so that is yoyo music. Yoyo music ono omuyimbidde ebbanga sha yoyo music muyimbi okuva lwe natandika okuyimba professionally era ggwe wulizo nyimba zange katugambe nga alululu wuliza telefoni ojja kulira kugamba nga mulimu ebintu by'otategeera bulungi. Okay, yes, yoyo watandika mwaka kyoko yimba nkuva nga ni mwana muto nali nyimba wankubya nako lumwe wakanga balugamba oyo muyayi. Naye okutandika okuyimba kuno nti professionally nowezo kuva 12 obanga mumwenda mumunana mbadde nyimba. 2008. Luyimba kyole kuleta ku sini. Oluyimba olundeta ku sini abantu okundaba lwali tongana. Nakayimba tongana. Okay. Luyimba ki oluku opening it up audience ensi okumanya nti you exist. Okufuna obuwagizi obusinga okko. Ndoza lwandi badde ansana. Ansana. Okay. Yeah. Alright, yes, tuline yoyo. Martin yoyo, atunyonyola his musical journey. No ebintu ebigwa mukowe yo. Yoyo, when was your first time you came to Kampala? My first time I came to Kampala. Anze right from heaven na sibira Kampala. Bakuzalira Kampala. Kubanga okuva muguru. Banzalira na mirembe. Namirembe. Kati kuva muguru wendi. Kanajanga bora ba Yesu we yajja. Wane kuva muguru ye yasibira Beselekemu. Nama na agende Yerusalemu. Nagukira na mirembe. Atao nendo kate ngenda kate rugazi. Okay, yes, ingatuvude njatufunulire what has been your biggest challenge in the music industry? Challenge. Challenge zo nyingi. Real life and a lot of challenges. Ntiorush ubera nebyo yagala okukola. Nga ati nobulamu nabwo bugama oyina kusooka kukola bino okugamba. Basically kangambe ye yo sina challenge ndala challenge kangambe izo kuba nti ebadde ya kasente na ye nga fighter ne nwana nako netufunya gloves fena ne tuka kali katwe ku bitrabi. Besides music yoyo, how do you survive? How do I survive? Music kangambe bintu byonna byonna byenkola biri art related. So music yambeza ochikumi kuchinacho. Yoyo, istene yakagwa. Waimba bivulu china bivulu chiba kulanga wanawa. Ochikwata bubi. Naimba ekivulu chimu ku Easter, Sunday, Monday, Good Friday. Good Friday na nine bivulu bisatu. Naimba ku Good Friday, naimba ku Easter Sunday, naimba ku Easter Monday. Okay. Yeah. Kugamba yes checho. Okay, yoyo omuntu ayinza okugamba nti yoyo abula nnyo checho kubuza ekibadde kimbuza boy ndoza omanyi ekyamazima sina gwensu akunenyeza kubula kwange kwemamaza. Wemamaza. Ne mamaza musate seke nensereramu. Che cha kumamaza. Echa mamaza. Boyo muntu sangu katotegedde olusi.
Because katonda mbayedde mulungi. Because yo katonda mbayedde mulungi nechizula mangu. Eh boy insa. Twebaza nyo katonda kuyamba na kubusa nga bucharinga tonda gwaye mu ditch. Bija tutunulire bino wa manga byebibuza abantu. Ebiragalalagala abachala okuzanya zala. No kubule subi being hopeless. Have no hope. Having no hope. So kubina ebina chechi kubuzi chechi akumamaza. Hopeless. Allah yoyo. Nzori nzisa arenga Allah inchala ngalo okulaba nge bintu bichuka nge bipya ne bipya bijja. Jovan moyo yazikidi. So you had no hope. I was hopeless. What led what led to you being hopeless? My being hopeless. Yava kuchokubule subi. Impatience. Tulabe yongatote kila chigambo chinoloza chivumo. It means okubule subi. Chacha kufira kwa kubule subi. Impatience. Kutalibu kumikiriza. Kutalibu kumikiriza. Kubanga, echama zima chiri inti. Mimiaka jionaji nukarugame jimba dembla. Mbade ne projects inga nunji. Good work, good videos, good sound, well mastered. Nga, I know, chondi mujulis. Nga mwenzira mune entulamu nina nekati nolaba. Kugamba, namara kuzuka nina nekati mwana laba nubugwe. Mwana, nema mazi zago. Because, laba uwaka katugambo, uwaba linzi omu, aise, wotali even half good kuwaka kwenina. You're right. Nina, na yuko gamba wali mbifunu mia project. Kugamba mfocho kujibi edako neinjiwa 100% of my role, which are my time. Ngambera au gamba yunembera ngabitademu olusago sago luzanyiriziga nendo uzanti ne nsina yeja kubera okugamba bibira ongezanya peki poki nange okitegera ekitasoboka ekitasoboka okitegera kati ya naye yoyo bwebukera kumacha we mamaziza you're not performing anywhere. You're not promoting your music. You're not into radio, TV, online channels, among others. You're not into clubs. Obera, obera uliwa. Boy, anti omanye evitu sangu rakakati in the personally. Orokubanga mbadinga yunga buimbera yeyo. Ngera katona ngandete da mubusobozi bwange. Katugame nembira kochi project chiki mpinze bize. Of course, nga chiri music related. Okugeza nge miyake hiviri mabigambade ina project jengkule ya masomero. Mbade through 200 schools. Project. So, tukena jitu kako project. Kakati kwe gamba. Ibi mbira kwe gamba. Nebiro woza anti binta demo comfort zone. Ah, kastamfu na jengkula chi. Kena chituno nyaze sent. Kastam funa chendia. Ochitegira. Kato kwe mpito kwe mamaza. Yoyo. Wakuba oluyimba ansana. Nerukuba Uganda yonna. Ne wabweru wa Uganda. Nerubu na mawanga. It was a good jam. A beautiful jam. Kunse mwanalisisi ya ngengamant. It was a good song. It was not a hit song. But it was a good song. Good, yeah, you're right. It wasn't a hit, but it was a good song. That people like. Nerutu kane kwa extent, ekula remix ne Priscilla Kalibala. Where is Priscilla Kalibala? Mchara Mufumbo, Ali America, Massachusetts, okay. Boston. Gwena yani ya sababu nentu ba remixing olu yimu? I know. When the song is good, but DJ Mtiro kulira. They plays it twice, thrice, and more, they any other nice. More time. So the song was good and she had to play it twice. So nasaba remix? Which was okay. Techiri Mustan. Wasimba yudio kuuliza kumukwano gono Kalibala? Kalibala, it's been a while na ye simu vindudo kuogira kuna ye. Okay, yoyo, ngatuvude yoyo, omuntu hainzo kutaminga anti ansano ono wakuba lumunga katika achibiriti, wakuba lumunga national anthem. Avira tategira bigenda maso. Atia. Kubanga, botunula mu archive, omayi waliwe nyimba inderanga za kuogira bogirizi. Oli agende bugenzi ku kitimba abikule nti yoyo music Ugandan artist bwana asanga nga waliyo oluyimba lumu nkiwajja kusanga ennyimba nyingi zialululu zisimuleka zitelefoni mentioned but a few ani
of most recent namba ntadao akayimba waliwo bikusana bikusana yeah wa nalulunji so ngabwe government ne ansana was a good song, it was not a hit song nenga yaina potential efuka hit naye ndozira ne natandikira okwema kambuze yoyo munyimba zendala zonango uluimba cho lwali rusinza sana amanyi besides ansana amanyi gatia power play and crossing borders ate ruina te wali lwali so it is your only song lucha so crossing borders mu crossing a borders omayi wali ogenda awanta walanga unewe unya ati uluimba lundu lwatu kalutia katugambe alululu crossed borders ochulira next my nange jingiri jirwata okay. Awe nyine omuntu ayinza kubuza nti mu nyimba zo mumenyere nyimba satu nga zafuka household name mu Uganda love box ansana alululu simuleka komao kati zirating out of 100 bulirumu out of 100 kuchi amanyi kumanyi gachi kubanga nyinzo kugantu waliwe nyimba I personally ampla really even much stronger than ansana nenga ati ku muntu omulala ate iya gamba kali akayimba ansana denno sango omuntu omulala na ganzi kali akayimba alululu okay so kivde kubuza anti amanyo kusinzira kuchi okusinzira ku perception mu public okusinzira ku perception mu public like gabo wambuza ne gamanti mu public opinion ansana is their favorite ngabwe wabera buli so it takes on 100% buli muyimbi yena abera yuno akayimba kenga ye public favorite okay thank you so much ngatuvude yoyo njala tutunulire what is your niche where is your niche where between emikolo ebivvulu ebyebikali nokuyimbira mu masomero si kuyimbira mu masomero okuyimbira mu masomero was just a project gen nakola as a social project nga njagala ku giving back as an artist era campaign yange nali njitumye I'm smart kangangezaako gambo okubabuusa abaana nabo beberere mu in some way of sorts osegera ocho chujeke cha masomero so between the two ibivvulu n'emikolo where is your niche music wanga agwa wumbi kuba waliwo kisinzira kuliimba ki but basically ndi musajja muyimbi wa mukwano bwaba jukira giving us a rough picture or a rough estimate wakafulumya abagole migogo emeka in your career in my career well si mingi nyo ate si mitono nyo out of 100 out at what percentage out of 100 kuchi kumbaga zone zibera mu Uganda kiki ekyo zona mu Uganda wakafulumya bameka should we say 1% 2% or 90% simanyi nyi kubanga kati go yinzo kumbula percentage yinzo kumanya abagole bameka abafu abawasa in a weekend oyinzo kubanga goroza mbo okoze nyo case in point nti olwalero luno nzogenda kumbuza nti okoledde banga chi ku TV nkunyonyole roughly nti okoledde emyaka bwejiti omalombuze nti out of the cameras wakala mu cameras meka out of 100 nkugambe nakatunula mu 0.5% okale nange nakafulumya ayo ndoza 1% so the 99% is yet to see me that is very good yes omunja atulaba tuline Martinez Baba baita leba wa France, baita Martinez. Martinez Italian. Italiano. Italian. Mvugira mukolo Italy da chike muyoka. Mtwala. Aba France, Martin. Martin. Hey. So mtwala muko mu Italy lobo lu French. Ça va bien. Comment ça va? Et tifu? Oyo taba la tifu se bakala. Oy. Enimi. Nimi mekaze omanyi yoyo. Enimi mekaze manyi. Ekitufu enimi zemanyi obulungi ziri satu. Olusoka. Luganda. Olwokubiri. Luzungu. Olwokusatu. Luswahili. Lujja mu kyakusatu. Oluswahili. Oluswahili luno singa tegera lwawa. Tuyina olwa boda, tuyina olwa ku coast, tuyina olwa Uganda. Lwawa no. Toa viato fungua mlango. Toa viato.
Fungua mulango, jina lako. Jina lako ni nani? Awokoma. Ebunjo. Alright, yes, mungu ya lewa, olikuwa loko so extra, no stress, amaya ndivyo zinchari, Ibra K. Mukasa, atagenda Jaja Potential, alongside one of the finest, Martin Yoyo. Tutu nolida music, wene bintuwebi guwa mkowe, no blambwe of music, iranga, msajja, tuwa ya wayamu, aninimi ya kugambi, ategera satu, iranga is a little so conversant. Yoyo, ngatufu de yoyo. Jatutunulire olunaku olwalero emyaka gyotuuseeko abantu babanje omukyala babanje abaana babanje embaga babanje omukyala babanje embaga yoyo you held a secret wedding yoyo you held a civil wedding yoyo you held which kind of wedding ekitufu kyo kiri nti embaga yo sikikolanga ko saifu wakandulwa emirundi emeka sanjulwangako wakakyala emirundi emeka sina kyalako pozinga ebifananyi byennafuna nga muli ebweyogerere n'omukazi omuzungu mu America amanyiddwa yali Skywish byonna what was it because nakulaba oli ku meza ali wano amikwano giri eri maso wa kyali kyekyo kukwali kugamba twali tukolayo ngabo omanyi kangambe kalika bwemwe kwana n'omuntu Mwino kwe wamu assurance. Okwe kakasa. Ibulo novera wo. Ibulo sobora okunda gami kwano jo. Nti banaye oyono. Darling wange. So che mwari muko lecho. Kugamba kaka. Mwwe bimbi omuntu alabe cho che bayita batya. Okay kale katugambe. Ka engagement. Kubanga okumanyagana kuba kwa banganda. So mwari mu engagement. No mu engaging. Omumeriko na ali wakati. Ali wabwe. What happened? Byagana. Che kyabiganyisa. Ekyabiganya. Zali tezigatta. Enji. Waya ezange naye. Okay. Ezange naye. Ndalambuze. What is your worst moment with this America? Omaisa bantu kubabulira bya mukisenge. My worst moment. Nsonga za buntu. Nsonga za buntu kugamba kamulekere mwakatibwa kugamba kiba kibyo omuntu okumujungula mu. Omukyalo no mwamala banga chi relationship. Nyoze miezi nga munana. Miezi nga munana. Mwaka miezi nga munana oba mwaka. Yavulira mu miscarriage meka. Miscarriage. Was it intentional? Was it musisinga aise? Chichi, because every time miscarriage bingi. Tuina che tuita intentional miscarriage. No jamu olubuto. Na tuba ne miscarriage earthquake nti musisi aise kazi na avamu olubuto. Yokusatu aha. Ni tuba ne endala nga mu butuufu ogenze n'omunyenyeze ensasi nti ono talina kunzaalira ne luvaamu so omukyalo ku zina esatu yalina eriwa teyalina ya nsasi teyalina ya musisi kulu musisi teyayita teyalina intentional but waliyo ne giwera bidde bagiyita ndowooza mood swings nervousness nayo ereeta miscarriage. So omukyala omumerika yavaamu olubuto olw'olufirika. In other words. Kanyumiddako. Kanyumye oba tokategedde nkaddemu. Omumerika yavaamu olubuto olw'olufirika. Man. Kasanyusako. Yavaamu olubuto olw'olufirika. Okay, engeri yonna engeri gy'okitadde kasita oba ng'okitegedde. Olubuto olwo, pulogulaamu zo zaali ki? Nti aluzaalire wana aluzaalire eri, wali obala ki? Nali siina kye nkibalako. Nali siina kye nkibalako. Nali omwana abeera mwana. Mwana yandibadde mwana nga unconditionally. Era ndowooza ekindwisiza awaata okubiddamu nnyo ebintu ebyo. Kwesa kuteeka conditions mu gundi era sigenda ku pressure gundi omwana aluwa jobera bawandika mu kitabo nti omuntu alina kuzaalira ku myaka bwejit I know you're right okay so, njaga tutunuli olubuto lwavira mu myezi emeka no doza gwali ka mwezi gumu how lwache lwali lubuto yoyo na yali ki mwezi gumu ateruba lubuto yali ki yali mmere
Omuchara yavamu mereyo. Ha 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 ha. And it clocked 30 days? Yeah, more than 30. Mm. So wagendo kujira woti inga kuchekin nga tagenze ku tafuse astronaut. Tagenze ku mwezi. Na yene vedo avamu, of course we got to know. Yeah, we went to the hospital. And the sad news happened, yeah. Yo, when did you last hear from this lady? Omanyi enecha wa ya feyali ya chizungu nyo. So, omusayi gwegwali gukusise. You adopted her style. It, yeah. Anti gwetoli muzungu, enecha wa yali ya chizungu. Chitekezo muzungu akusise. Ah, hey. Yansanga, omanyi echili funny. Agendo kuntu kwako naturally nzi, ndi mufiriko. Omuzungu. Si muzungu, mufiriko wadara. True African. True African. So, mum is taking up a filica about that, and Mosa and Tateva Yava Cope, Yava Zoom, the Adeva filica about that. Yo, Omchan was sent by your movies. Monta Jacobi, Murugan, and Chibuza to Chibus. Was sent by the Mubango, Chisemuida. Was sent by the movies. Sijukida. Okay, Omchan, Yaria Yagaro Kuyimba. Ani ya muwa inspiration yokuyimba. Gwe away again over my American as the no Kuyimba Quay. Yagan over my American Gay, Yagay Genya. Yali gege, in other words. Yali ya gege nya. So yali gege. Mubigambo bio. Ano anti chiribwera bwechiti. A footballer plays football. A gege liba li gege nya. So gogamenti yali ya gege nya. So tuina noun, tuina verb, tuina adjective, tuina pronoun. Wafuna mega mu Luganda. Olugana nasoma duso nasema dusomera mitiana kataka la primary school ne kumitiana public school we nakomye olugana ngatuvude yoyo Fred Muziki amaulye gaga gavana gaga ndi Fred Muziki yakupasula ko muzungu ono how true is it and lwachi yamukupasula ko Fred Muziki banne walu ebintu kubanga amalo kuve uwo tudamo mulabanga bela na Fred Muziki ngabere uwe of course Fred Muziki congratulations okuwonya. Okubera nti sibu na ya yagadde ku mukyala ate yoyo gwegwe. Ati niko nari. Yoyo, don't make fun. Try making a fun. Oja kunemesa. Kola. Gwagala kunemesa. Kwanda munno omuwayira ati. Yoyo, tewaulida konti Fred Muziki abeda na umuchara ono? Nga, ayagala amuyambe. Kumai Fred Muziki emirimuje, promoter. Kubanya li agala Fred Muziki amuyambe ko promoting works locally. Umuchara ono aliwa? Yadayo. Yadayo mu Amerika. Chechari tu umuchara yu mu Afrika. Gwewa, penipo, yajanga penipo wo. Yajanga big sponsor, yajanga student ya zeo kuhumula, yajanga gundi, yajanga tourist ya zeo kuvisitors gundi, yaja atia mu Afrika, atuka atia mu Uganda. Sari yomu Amerika anga avayo, tuwela bila wano Uganda. Na hebu atuka na yagama ya zeo college? Yalia zeo for holiday. Yalia zeo for holiday. Bwebityo nga bagamba ensozi ze okaze zitakola ki? Zitasinkana n'ebibira. Abantu basisinkana. Abantu basisinkana. Mukama ng'onkuba bukubikama. Omukyalo ono wamweyambulira n'alaba ku pakisezo nga tannaba kugwa makerenda oba yakugwa makerenda nga tannalaba ngundi zaalerwe zino anti fe tuzita zaalerwe. Akugwa ati amakerenda. Omusajja ono watabu. Why? Just kugamba. Omanyi osobola okubeera awo. Just omuntu n'omulaba n'olugamba omusajja oyo ibulanjo afananira bulungi abakyala tolina okubawulira. Akufananira bulungi, akutambulira bulungi, akwogerera bulungi. Omanyi buli muntu gwe ky'olowooza nti kya kabi ate omulala yaba kiba kya bulijjo. So, okusinga mu prescription ye, yalaba ng'ekyo kimu. Yali ayagala six packs.
Nedda. Zino 6 packs aziraladdi. Muntu nganze. 6 packs ozimulagaddi. Kakati ebyo mu kisengo yagalo bingi. Are yoyo yakunga ba 6 packs oziragira mu kisengo. Ngo ziragide mu video. Video ebera mu kisenge cho. Hey. Oh, ebya video simanye ebyo oluzibe. Omaye bawe tuba tukola. Mm. Oluse mbastegedde ngeri strategy bayavuddeko. Director ndo abaya kikoze. Mm. Nyenga my intention tebira nkonti kandageko musimanyi. Okay. Ah kubuli 10 bachala bameka abaka kwagalolwa 6 packs. Ha. Sina nom. Toina nom. Mm, za bachala banjagala because of omuntu gwendi. 6 packs zino wakola zaache. Obalachi wali obalachi. Okisoka. Mm. Lwa bulambu wange. Mm. Health. Yeah, right. Eranza abantu bangi banse nga ne bagamba actually yense definition into fear atageja atakoga. Mm. You've maintained. Mbera awo same OG. Mm. Eh bonda ba emyaka ebiri emabega bonsanga myaka ebiri ma. So point endale yakusa 6 packs. And point endale of course ngo muvubuka. Mm. Katugame fashion of course njagala nyambale olugoye lwange feeling comfortable. Of course confidence ochitegera. Mm. Yes, that of as a fashion trend, of course, njagala nyambale nyumire engoye. So sikulaba. Point yoku sati. Umadu nabachalivo. Chali alirubu tochichi. Wano loo zabi omupira. Mm. Agutade musati. Okay, point yoku sati ya kosa 6 packs. Ah, basically, it's a point biri. Yoku sati ya jabu zibumbu tanua. Mm. Mm. Nti of course, ngendo ukura angagwa bochi gambi. Nti. My female fans want it, and then Chiraranti, the media gets attracted to it. Chokusatu, Chokurara Kwecho, and of course, Vukabara Rabagaru Kuela styled up. Of course, Banja have made so many about winnings and pageants who are on Kampala and going, man, go inspiring, you know, to go to the gym and work out. So, it's good, but inspiring omuntu in a positive way. Okay, yo, oina abana bameka? Abana? Umano oria vam, siri msajja wa kugira, gira. Kati ate siri mbade siri murashi ya kuzara, ne kati? Okay, anytime ja kuita kuka baby shower. Anytime or soon? Auntie, that is soon it gets any time. Okay, njala tutunulire. Yoyo, obadde nnyo mu mawulire ng'okaabira abaana. Where is the problem? Obera nnyo mu mawulire, mukazi akugabyeko omwana. Where is the problem? Akyolo olumu tekibeera kya lubeerera. Fula 70. Mbadde nnyo buli kaseera. Kyali kya lwalumu and nga bw'otegeera nti of course oyagala kungamba nti sebo nti gwe wano ntudde na mutuukirivu. Of course, no. No, but bagamba abantu tutomera. Yeah. Abantu tutomera sometimes. Neza sitomera ngako mwebyo. Ntomera mu birala. Birwa byo tomera. Banfera nya abafere abakyala abafere. Banfera nyo mu golodi. Banfera nyo muzungu ya sudde golodi. Banfeze nyo mu motoka. Bwe bityo. Anze boy banfeze mu love. So omulundi guno gwasembayo okwechangira ku police ekibuye no kaba maziga no tikane mama fo mulungi sengo kujjo ku checking omwana oba afana ne waka. How did it come? Era nga wabira babwe bityo ebajja kugamba sagala ate kugamba story yo na jiteka behind me sagala kuddamu kujiteesaako kyobula banga nduddewo okuddamu okukola ki okwagala okwetantala ebintu bingeri gyenali nzeemu okuzaala yali eyo miscarriage okitegeera naye kati kugambe very soon ngenda kuyita ka baby shower. Okay, so omwana ono wamuta wabivaako bamukujjako omuwala ono omuwuliza? No. Lwaki oyagala muwulize? Is a fellow Ugandan. Is a fellow Ugandan. Koni otero kwa kona hii. Ali muntu is in Central Africa. So amuuliza ali wala nyo. But is a fellow Ugandan. Banante ali wala so amuuliza. Chola kunga manawe omchalo na ali wala. Get it for me. Eh. Omchalo ali wala sima inajiali. Yoyo. Omchalo ono.
olozo kujako mwana ya chiku ya mukujako ntisibu wa oba yakola bukozi mali sikulumia ando za yakola ekintu ekitufu chitia mchisiri chichamu kubanga singate yali inda ne mara okono na efforts zange ne lavu yange nyinge nyoti nkuzo mwana ne lavu yona yona na mara ne notu ko mwana bakuze kuze mna ganta atwe sim tabaniwo omwana yali mulezi yali muwala omwana yali muwala yali muwala yep. All right, yes, omunuja atulaba tuline yoyo is answering all your questions. This interview. Question is over. Ziba zaba fun. Because nze nyumya nawe. Nisobola kukona ringa. Nguntute kukati. Normally yoyo antwala nyo kuti. That is, mu Kampala, Uganda, waliwo ekifo. Bakiyita the Winton Road, mu Uganda, Kampala. So, na nari kukona rinze kude Winton, notunyumye ye mbozi, but fans, these are questions for fans. Yoyo, okuva mu channel ya kunyagako omwana wo. Chota nga mukulowooza nti demozali. Chantwa, umanyi faba abasajja amu abalina love ya ddala. Yana madali. Ekimbemete. Etali fact. Yeah. Tumara gava ku kintu n'ogamba nti enkeera kati oli fine emotionally you've gotten over. Okay, some wounds is really emotional. Nkimanyi my female fans baso okukitegeera. It's taking a time to heal. Yeah. Era nze njakula abakyala benjagadde ku bakimanyi nti I'm a very emotional type. Bamanyi I'm emotional. Era bakimanyi nti ebintu byange bya ddala. Love yange bera ya ddala okitegeera. Yoyo, ekibusembereyo ddala eky'omwana tukite n'omukyalo oyo. Gwe olina bukakafu ki ku buli what percentage nti omwana yaliwo? Iye ate singa yaliwanga ate singa na kita. Sata yaliwo. Anti na kita kyo bakugambye nti omukyala yakola ekintu ekitufu mu kiseere ki? Ekikyamu. Okitegeera kubanga. That's a good line, eh? Kubanga lwaki nti musee kyamu ti I felt so heartbroken. Okiwulira. Naye kugambye kirungi. Inti, time is a healer, bwebagamba. Yes, over time, I got healed. I'm now healed. I'm a new man. Mchitegeera. Kakati, kwegamba, I can now move on. Mubintu bino wa mango, mukisa goguliwa. Mochi. Okuyimba, okubera ne sente mu nsawo nezinyweleramu, n'abakyala. Omukisa goguliwa. Ugusoka, music is my first love. Omukisa gogusoka guli mu music. Yep. Ogwokubiri? Kumuchara. Toina mukisa mu bachara yoyo. Ande kati omumerica yakuyita mu ngalo. No, agenze no mwana. No. Because yoyo, buliriza so kwenye ko. Nonyereza kubanja gade ko bajja kugama mantu wao. Yoyo, mbade sa. Bajja kugama mantu wao. Bajja kugama mantu wao. Thank you. Mbade sa bapulize ko. Yoyo bongama mantu oyino mukisa mu music. Ebitundu 10 kuli 10 sikuwakanya. Because nsobola no kuwe ekyo okulabirako. Nsana okubera example. Bongantu oyino mukisa mu music. Echo si wakanya 100% you're right. Na yo mukisa mu bachala mulavu guliwa. Ati gwe nkugambe. No nyereza nnyo ku bakyala abanja gadde kubajja kugamba nti wow. I'm not talking about satisfying them. I'm saying luck. Gwe okungamba manonye mbabuze. That means they are going to testify how satisfied they were. I'm looking for luck. Omukisa gomulavu guliwo teguliwo. Ogenda kugira ba. Because baali badde kati paka na kati bakyakunonya bakulwanira. Omumerika akyakubira. Anti omanyi bagamba to the best things in life. Ebita jab go biola bangama goja. So be ni nage. Ochulira. Tulira yoyo, yoyo, you know, kole denyo fan mu interview no. I've never seen this. Okay, tuline Martin yoyo muyimbi. Ate musajja na businessman as well. Sijja kuongerako ka mzadde bakujjako omwana. Kakala ako kalike nero akuba ndi muzadde ko abana banje abansanga nga they want me to father them. Godfather style, yeah. Okay, ekyo kitegerekeka. Yoyo nga tuvuddeyo njala tutunulire olunaku olwaleero abakyala bazze bakumenyaamenya emitima ki ekiyunga emitima gye omutima gwo nga gumenyese ekiguzze engulu love oddamu n'oganza
love. Yoyo, buwamenye kwa mutima mumwezo gwokuna. Omutima gwo guyunga mumyeze meko kuva mugwokuna. Kwinzo kutuwa alumuaka. Yoyo, yiribanga ngali badene. Kugwe. Lopanga love ya bikukujua. So, buwamenye kama. Kama msa jaina love yoku bikukujua. Era kanuka kubuse bla. Naba kaza ina love yoku bikukujua. Mbuba mwenye jo mutima njera alina mlarambo things are okay business as usual. Alimba. It's a total lie. Hey. It takes some time kugamba love yada lukuda moku buildinga. Zegira. Uwezo kumanga uja ulaba alaba abantu nenga techite gizo. Iyo. Okay. You take a year to heal. So in that very year. Segambe I take nga chinza. It might take a year to heal. Yoyo wakenge jinga bachala bameka. Nali engejinzeko just omuyeka kumanyi omulala kabula kata no tubere serious bikibi naye kugamba ata osese sibitegera wakola concert ku club obligato that was a which year 2013 it was a good concert since then toddangam and omayiro akimbadde sidangam Mbadde sinafuna nsonga ya dala ebayita. So kuluri yali nsonga che yatuisa. Yali music kugama nga awezeewo. Okiwa sagala bino ebintu omuntu nabayita nga honest lagina kuba imbira oluyimba lumu bibiri. Okiwa amale shaji gale. Era kwane ebadda okugama nenga basically ababye show babadde barara bazze kumwelekerako. Yet there was nothing much. So as of now, toina cho tugamba. Not as of now. As of now, Orenso nganti ntute banga dene, something is cooking. Ngatuvude yeyo. That very concert at Club Obligato, company emu, oba property consultants emu, yavayo nekuwetaka. Nekutambuze bigiri oboyo nebukugwa kumkumbwa. Ati yata mzanyo bigiri kubangiri chapa bachi mpa. They gave me the plot of land. Then no kwate taka nolitunda. Nendi guzani. Etaka liriwa, liri kuchera. Kachiri. Etaka jeriri, silizi mbangako. Of course, tekite gezanti ublambu wangebwa inakoma hawa. Yes, ungo msajja. Of course, neno nyaya ata awalala, ila nangine netenka nyaso elio jeriri. Though sinari zimbako, but sinari silitunda anga. I have no intentions of kutunda ichintu cheba mpange chirabo. No. Nevo emberanga yala zinsa zeko to what point? That would be the last thing I can think of doing. Okay. Yes, that is yoyo ngakunyonyola. To addamu ebibuzo byo, ebibuzo byamwe. Emuze mwebuza wanone wali. Wawo ebintu byomwagala okumanya kubayimbi bano. So at the end of the day tubaleeta wano ne tuwayawaya muko nabo ne batandika okunyonyola wanone wali. So okusinga okuba nti omuntu bamwogerera. So we get it from the horse's mouth, ye mwenyene na kunyonyola. Yoyo, besides music, what do you do else? What do I do? What keeps you busy? What keeps me busy? It's music. Strictly music. Music. Kugamba oyusu nyinzo kubanga siri ku stage. Nengera byenkola ere bimpaka sen nabyo nga biri music related. So sinza kugamba nti era tebiri ku music. It's music. Ebivuga ebi making up music, obe making up sound. Yo yikiriza kivuga kye. Keys. Buno. Yemuite nanga. Enanga. Keyboard. Abasinga. Olu anyadi ita keys. Anti, agama pesa goba onyiga. Chechiga isa keys. Keys. Goiranga vao, ntio, oyimbira mu, olimu kichi. So that's why, keys. Okay. Okay, yes, nga tuvude yeyo. Nja tutunulire, of late, waluo omujiji omuto gumeruseo. Negubabika. Bani. Tuina the likes of Chosen Becky. Tuina Fik Famaika. Bade mbuza negubika bani. Mwaba imbi, abakulu. Ine kizibu necho bizibu bye. I very much want them to sing because in Chimanyi into Ugandan audience a lot of opportunity. Erabo dawe kino kifule kizibu nti kati bambise bikino you simply not doing enough. You simply can I so kwe mamaza. Okay, yo. That's why nakwise kwe mamaza because insubira.
bwenayimba akayimba kange. Just be on the lookout. Bera nguliza ku radio. Ojja kutegera nti oyo yoyo yayimba. Ekifinga kyendabye mu baana abato. Only a few abagezaako creating identity eyabwe. Okay, tebawera kumi. Ate n'abaana abalala abazze, ate owulira abalala abajje mabega waabwe bonna bagezaako kubeera ngabo ng'ate oli. Okitegeera. So there is still a lot of room. Those are abaana, let them have their space. Na buli omu afune space ye. It is simple. Do a good song. Amanyi mu industry yaffe abantu ye public ye court ye semba ye yokuntiko ye supreme mu music yoyo abantu bebasalawo ne bagamba nti wa boyo tulimba yoyo njagala otubuulire mu bato abayimba ensangi zino who is your favorite? Sijja kumenya omu bangi bayimba bulungi so batumenyera abangi abo kale. Honestly oyo mwana bwe yajja o chosen beki you could tell from what going to, Muyimbi. She has a good voice, good music. Ali promising, very promising. Then on Omana Beyaja, style of chiringa chiri funny. Nenga, you can tell it is unique. Bwa bwa bwa. Uchitegira. It is unique. Yamanyi, how far he will go with it. Yeah, it's up to him. Fik Famaika we are landing. Fik Famaika. Kampala ya jimala ati gomya Lagos. Na ye olaba anti ya jane ne chintu. How true is that? Yantu katu inakubuza ye. Ya jane. Ana yoyo zanyi demu interview. Ne chintu che. Ne chintu che. Ero olaba banji abazao. Banji. Ate baagala kubeera ye. Who else mwana chomulala? Andabe abona kakuwa mwana. Otuwa de chosen beki, John Black, Fik Famaika. Twazi koze zawe zibali batia. Nabo jebali. Nabo jebali. Nengo luimbo luduru manyi. Ndu manyi bulu nyo, I like the vibe. I like the beat. I like, actually, the song, I like the chorus and the beat. Alright, ingatuvude yoyo, of late, it is art and politics. Oli msajyo muivu, a graduate. Boba wa kwesi mbao chifo chicho inzo kuyikiriza? Of course, right now sina ku deciding whether politics is my game. But watu kuteka ko pressure fengaba wagizi. Mwengaba wagizi. Chichicho wa cho inzo kujirako, chifo chi. Msobora kukola bulungi nga njogelira bantu. Chechiriwecho. So ngantesi za bantu so that is the MP. Okay. Nsubira ku representing ebirowozo by'abantu bulungi nnyo. There nsubira nga muntu addeko pressure, that's where I would best fit. Omuntu bakira ku machina gamba nti bannabitone baweddemu, babise, basiwuse, babise, baweddemu, bakaddiye. Kwe kusalawo badukire mu politics, so kyogera kocha. Oyo abeera ali mu losing battle. Abeera aganye buganji ki? Because ekyo tekiri Uganda woka. Ukimanyi bulungi, it is so fresh in our minds. Tukati president yali de oba president of Ukraine muki. Mu comedian muna nakatem dikula. The greatest country in the world in city. It's America. America ajifuga te ali mu nabitoni. Ira ne ali mu nabitoni. He was a boxer. But it was kugambira naye ali by mboba boxer ali managing just Mike Tyson. Yeah, managing Mike Tyson. Yakola ko Mike Tyson. Kakati kugamba okiranti abantu bayino okuzuka ne batiganti now omanyi edda ngo bagamba abo bayaye but abantu bayinde music is a language. Thank you. Awo wenye ni ku politics. Chameleone ajja ku bwa Lord Mayor 2021 Kampala. Okulide Kampala ozalidwa Kampala. What is your take? Mwagaliza mukisa. Nga of course munabitone munange mwagaliza ki? Mukisa. Okay. Ebisigadde the work is his. Okay. Singanga bakutadde ku timu yo mukubira campaign. Nyinzo okugitaninga down. Lwaki? Olwensonga. I'm not best suited okumukampeyiningira kubanga ekisooka
in bani no kumalo kutegere nyo what are the ngabo government ndi mulu nyo muko representing ebirowozo byake so si just kubukira bandi wagon ntulukwa ne kubukira egenda ne ibra yaze sokate ibra no mbani na kusho kutegere chiche chi motivating ibro kwagala ekifo kya yagala chi ekifo kya yagala ambitions ze zili chi okay intentions ze zili zitya ochulira I get your point. But of course, in that spirit, yeah. Munabitone munne. Munabitone munne. I wish him the best of luck. Yo, omuntu wabeeranga akola omulimu agwenyumiririzaamu. Okubeera ebintu ng'okuwasa, kuzimba, kuvuga, kutambula. Music yona akutambuza mu nsi kino nsi ki. Si nyingi nnyo. But at the same time, Antambuza, almost entire region, one totally East Africa. That is good. I've been to all those countries. What I love in Tambudem, but then in Tambudebiangi. Now, musically, then musically, ngovu de kwecho. Of course, Nagami, my life depends on it. O katibu, besimwe bazanga. Don't I look healthy? You do. Of course, it's the music. What do you want just recently about Kwagamanti Bakua Itaka because of what? Music. Of course, of the music. Negantina Nayibra Wuntuangula, because of the what? Music. Table, you know, government, okay, singer and Kutadoko Prussian and Jagara or Jibi. Of course, a chin Nabis is a platform mayor and the limelight is the music. So, music sings a Kumuvu mat in one time. Thank you. Okay, yes, yo, last thing that we can go to Tubata 2019, ofumba chi, chichi dako. Chemfumba, chisoka, nino omwana wange anuma kumutima, sinti nze muzara, but musically, it's been my major. Ani oyo? Bamita Clef. Mutebi. No Mutebi, sita inza kuba mwana okunzi. Ne Clef umano nam featuring in my song Narulunji. So njagala mu introducing the world. Chimu, I've released the video. Chokubidi tuina ne birabye tukolako era musically. Waluka odia karake ke natadde. Okay. Just be on the lookout. And then you, beautiful you, najikona mu. She already knows. Wadio ye mbaga ye no kwa njula no yenge. Najikona mu da. Najikona mu da. Enchi. Certified. Enchi. Watch the space. Yo. By the way, kati ninyo katu, kankuze yo kema bega. Wami wako visa? Nganda gawa. Si mi wangako visa. Eyo mchalo no mu America mwa musamugenda sabansabe eyo genda mu America tebanyimanga ku visa so yo mwali mugenda sababu sabe che chagano gendo jisaba omanyi kankubulire abantu abasinga baba baluuza mbu ngabo ngambe kirimbu wali obazaki nze ekisoka I'm a man yawan ocha nze tebampasa tebamvugira ku remote okitegeera kugamba njagala love yeba enteka ku remote yoyo gweno mu America oyo akasemberere dala katalekeka ani ali funding bills fembi fembi kati zisharinga kwesi myo mubuze njagala from you fembi olusaja mukatulisha ndi mukristai ndi mukristai yimirira tunula mu camera yogera amazima fembi biro biri kuandikibwa ko ufaire maso go mutu go mutonzi fembi twa faninga nga bills nenga lwachi mu bible yogera chi bible egama anti bwatyo obwana alika kitawe ne nyina ne bafuka omuntu ochi kati mufuso yogera chi kubuvunanzibwa bwo musajja bible ale mufuso obunabo musajja bwa kwagala mukyala we olonganya asasula ebyokulya bombi ochulira mu respecting tezibaza zino bible mukuru zeragira bochezo zoli mukutaputa kati ndiko eya feri dali yasukira dala King James zisina mu eya fe yenyini eh ye nono
Old Testament. Yegamba nti ndi yoyo wana sinkananga no America we, America anaye. No mchara we. All right, yes, so mulungi alaba, that is Martin Yoyo for you. Yoyo njagala kwebaza obuddebo. Thank you so much for your time. One Pleasure. Love, brother. Omulungi atulaba yonna gy'osinziira okubanga olaba nkwebaza nnyo. Thank you so much. Era nga omulimu gw'okola gwa ttendo, nkugamba nti always keep it up at Wolokoso Extra mu UG. Nga tukugamba nti Wolokoso Extra no stress, YouTube channel yaffe, yonna gy'osinziira okubanga olaba nkugamba nti atanaba kusubscribe nga it's high time you subscribe now. Be a part of the shop, be a part of the project, wherever, whenever. Enanga on camera, njala kwebaza omukulu amanyiddwa nga Tony, send up your upon yourself. Then, Omkuru Idris Lukwago, yakuli de research. Bionebi kubuzidua, Idris Lukwago, yakunganyiza kabuina. Oba research ya mujewoyu. So, Omkuru Idris Lukwago, the credit goes to you, kulwa research. Then, Omkuru amanyiddwa nga Mugwa ya Daniel, yakuli de logistics, omuli ebintu bingi nnyo ne location, director of location, ya sobodo kula ntufu na H4H conducive, wetukuli de ranga. Wano mu Centenary Park wetukoledde ku kifo kiyita La Play wetukoledde near the swimming pool olunaku olwaleero twala kwebaza management y'ekifo kino big one so thank you so much for your time n'okubanga mubadde mutubudaabuda bulungi Ibra K Mukasa atakoga atageja jaja potential akugamba nti I sign out Lord bless you Wolokoso Extra mu UG keep it up there tovao bless